Mulinnya lya Patiri ne lya Mwana ne lya Mwimutuukirivu, amiina. Abooluganda mwasuze mutya nno. Omukama abukeesezza leero lwakubiri, ennaku z'omwezi ziri 21, omwezi guno ogwa Mukutulansanja, February, omwaka 2023. Lunaku lwakubiri mu wiiki yaffe ey'omusanvu, mu budde obw'omwaka, era tubufundikira leero, enkya ate tutandike obudde obwakalema, tutandike ekisiibo. Enkya lwavu. Kale n'abooluganda baagalwa, Katonda ayogerako gye tuli, ng'essomo erisooka livudde mu kitabo kya Slaj. Omutwe ogw'okubiri, olunyolo olusooka okutuuka ku 13. Mwana wange, obanga oluubirira okuweereza Omukama, weetegekere okugezebwa okw'amaanyi. Beera mumalirivu mu mutima, beera munywevu, ate teweekanga ng'obuzibu buzze. Mweripeko, ate tomuvaako, olyoke osobole okufuna ekitiibwa ku nkomerero y'ennaku zo. Buli kyonna ekirijja, kikkirize. Ate mu ebyo ebitali bikakafu mu mbeera y'ennyomebwa, beera mugumiikiriza. Anti zawabu agerezebwa mu muliro, n'abasajja abalonde bagerezebwa mu kabiga kakwetowaza, kakutowazibwa. Mwesige ajja kukunyweza, goberere ekkubo eggolokofu, era suubira mu ye. Gwe ati Omukama lindirira okusaasira kwe. Leka kulaga ku bbali, si ku lwango ogwa. Gwe ati Omukama mwesige, togenda kufirizibwa mpeera yo. Gwe ati Omukama suubira ebintu ebirungi, okwesiima, okw'olubeerera n'okusaasirwa. Tunuulira amazadde ag'edda olabe, ani yali yeesize Omukama n'aswazibwa, oba ani yali amutaddemu ekitiibwa ng'amunywereddeko n'ayabulirwa, oba ani yali amukoledde n'atafiibwako, amukowodde n'atafiibwako. Kubanga Omukama musaasizi era wa kisa, asonyiwa ebibi ate n'awonya mu nnaku ez'akabi. Girabye emitima eminafu n'emikono emirebevu, n'omwonoonyi akwata amakubo abiri. Gulabye omutima omulebevu ogutalina kukkiriza, kuba egy'engeri eyo tegigenda kulabirirwa. Ebyo Omukama yabyogera, Katonda yeebale. Twebuulira ne Zabbuli 36, ennyiriro olw'okusatu okutuuka ku lw'okuna, olw'ekkumi n'omunaana okutuuka ku lw'ekkumi n'omwenda, 27 okutuuka ku lw'28, n'39 okutuuka ku lw'40. Ekiddibwamu kigamba, kwasa Omukama ekkubo lyo, ye alikola, alikola. Kwasa Omukama ekkubo lyo, ye alikola. Evanjiri evudde Maliko omutu ogw'omwenda, olunyo lwa 30 okutuuka ku lwa 37. Mu budde buli, Yesu n'abayigirizwa be bwe baamala okuserengeta olusozi, baavaawo ne basala mu Galilaaya, nga tayagala wabeewo amutegeera. Yayingira, yayigiriza abayigirizwa be, n'abagamba nti omwana w'omuntu bagenda kumukwata bamute n'okumutta. Bwe balimala okumutta, alizuukira ku lwessatu. Naye bo ne batategeera kigambo ekyo, ne batya okukimubuuza. Ne batuuka e Kafanaumu. Bwe baamala okuyingira mu nju, ye n'ababuuza nti, mu kkubo mubadde mwogera ku ki? Bo ne basirika, kuba mu kkubo baali bawakana nga beebuuza asinga obukulu mu bo. Ye n'atuula n'ayita 12 n'abagamba nti, buli ayagala okubeera omukulu abeere muvannyuma mu bonna, abeere muweereza wa bonna. Awo n'akwata omwana omuto n'amussa w'ali mu makkati gaabwe, n'amuwambaatira, n'abagamba nti, kiisi ajjanjaba omuto ng'ono mu linnya lyange aba ajjanjabye nze, na buli alinzijanjaba tajjanjaba nze, naye ajjanjaba oli eyantuma. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye. Ayi Kristo ogulumizibwe. Bannange Yesu wuuno, kaakati ebintu abitunuulidde, ate tayagala y'engeri gy'abirabamu abayigirizwa be babe nga si bwe babiraba. Ayagala bategeere. Kati olaba ng'embeera
Yesu Kristo agala ensonga zino bazitule mu ngeri ya kisajja kikulu. Wamba kyatula mu lumbeeru wa wante. Bategeere banyonyoke Yesu yaani n'obuweereza bwe bukwata ku ki. Kati atunuulira embeera ng'alaba ebintu bivudde embawo eyotera bigenze gonja gy'akalira. Gye bakoma okudda mu kwekomoma yayagala babulire kaati ng'omusezi agula essuwaani nti eno yakuddyako bantu bange. Ayagala bategeere. Kati ow'oluganda Yesu agala tutegeere. Kyamanyi era kyategeera bano kye bamanyi era kye bategeera. Kati mu mbeera yayagala abaasire anti omwasize omusamaavu w'amannyo ayasira kasooli ne Yesu ayagala kubaasira bategeere obuvo n'obuddo ebikwata ku buweereza bw'ayagala abasindikemu. Bannange Omuganda agamba sikigambire mukasebo ayolekedde okukigambira nnyina. Yesu tayagala kubakisa. Naffe olwaleero bino bitukwatako nnyo. Yesu yavaayo ng'ayagala abantu be bonna bategeere kyali n'ebikwata ku buweereza bw'alina n'ebyayagala okubasindikamu. Kyava ababuulira kaati nga bwe njogedde. Ebigenda okumutuukirira kwe kulaba nti agenda kuttibwa. Bagenda kumukwata bamujolonge bamufule ssekiwuka kitaluma ente y'abato. Bamuyiseemu agengege bamusenzere lutinga kikere akomererwa attibwe. Naye ng'ate alaba mu kkubo bo bazze boogera baagala anoonya obukulu asinga obukulu mu bo balaba bintu biringanga kugamba byakulaba nti buli omu abaako waakwata bafune. Bannanga okuweereza omukama musaalaba ate nga mu kkubo ery'omusaalaba mwe tuyita okutuuka mu ggulu. Ky'ova olaba ne Yesu kkubo lya musaalaba mwe yayita. Kati ate alaba bano bo baagala kaweweevu. Bannanga olwaleero omukama ng'atubuulira nti ekkubo lya musaalaba ow'oluganda ekibuuzo kiri nti weetegese. Muve ku bino eby'okusaagirira enjiri ey'obuwanguzi nungi nnyo naye nga tutegeera nti obuwanguzi bwajja oluvannyuma lw'omusaalaba. Kyavudde atubuulira n'agamba bannanga ab'oluganda abaagalwa njogera ku siraaki musome erisooka. Mwana wange obanga olubirira okuweereza omukama weetegekera okugezebwa okw'amaanyi. Tagambye nti okugezebwa n'akikomyawo naye agasseeko okw'amaanyi. Beera mumalirivu nga katogo akatokotanga bwe kasiriira. Omwegendereza okukira w'amayuga ayita ku lutindo nga bino ebintu obitaddemu n'obwetowaze. Olaba olwaleero ekigambo ky'omukama ki? Nkyagadde nnyo ssebuwoomi bwa nswa n'atalya mutima agulira muli. Ayagadde mu buwoomerevu bwakyo tubeeko bye tutegeera ebyenkizo ng'ekimu ku byo nti okugezebwa weekuli, omusaalaba weeguli, nga zawabu bwayita mu kabiga naffe bwe tugenda okuyita mu kabiga tusobole okutuuka ku buwanguzi. Nga tujja ekiri Omuganda kyagamba nti kaamaanyi kalibwa na mbiro ogutateganya teguzza nvuma. Kati olwaleero bino ebintu si byakuyita lukoote zooti ng'oli akoze ttimpa. Bintu byakubeera nga tweviiramu ddala. Semutego tegulwala mugongo nga kye baagutuma tegunna kikwasa. Tebirimu bwannampa wengwa nga kituuti kya mayiro. Tebirimu bwannampa wengwa ng'envubu egenda n'edduka mu nnyanja n'ejja ku lukalu. Ate bwe tuuka ku lukalu ne bagibuuza omusolo negate munne sipaata nze ndi waako mazzi ate nedda ku mazzi. Ebyo tebiriiwo. We are either for Christ or not. Bwe tunategeera ekkubo ery'omusaalaba ne tulitegeera ne tulikakasa kitegeeza tujja kuba tutegedde Kristo ky'atwagaza. Ayagala tubeere bagumu kangala singa ekyuma ekitoola amanda nga tutuuse mu mbeera ey'okugezebwa ne tumwekwatako. Kye kino gundi kyatugambye siraaki. N'agamba mwesiga omukama ajja kutunyweza. Muye tubeere nga tutambulira watuufu ekkubo eggolokofu tusubire muye. N'agamba gwate omukama lindira okusaasira kwe. Leka kulaga ku bbali si ku lwango ogwa. Gwate omukama mwesige togenda kufiirizibwa mpeeraayo. Gwate omukama suubira ebintu ebirungi okwesima okw'olubeerera n'okusaasirwa. Tunuulira amazadde ag'edda olabe ani yali yeesiza omukama n'aswazibwa n'aviiramu awo nga nnambirwa ababula emmamba. Oba ani yali amutaddemu ekitiibwa ng'amunywereddeko n'ayabulirwa. Bino babituwa kutulaga abeesiga omukama oli babamenya. Tuzze twebuulira mujjukira mbalwa bebule ne babamenya. Enoka, Ibulayimu, Danieri baani bonna baaguma. Kati olwaleero naffe tuweereza Kristu y'omu ye Katonda waffe ayagala tumwesige tumunywerereko.
banango buwanguzi bujja oluvannyuma lw'okulwana. Ennaku zino twagala nnyo okufuna nga tetulwanye. Katonda ayagala tulwane. Awatali kulwana tujja kubeera tufunye bya kumukeeka. Ebintu by'okumukeeka tebiwangaala. Ne bwe ziba nsimbi mubalabyeko abafunye ez'amangu, batuuka ekiseera nga tokyabawulira. Mugundi kakaye tujoga, egundi era bannaye gundi yakolamu. Ne babansa ssente, abeera ogenda okulaba biggwekera bityo nga tewakyali nsi kyeboogerako. Babasekera busekerezi. Bannange buli kirungi kyonna kikolererwa, tulwane. Abeesiga Omukama bagenda kubeera nga beesiima. Bagambye wazabuli agambye kwasa Omukama ekkubo lyo, ye alikola. Kati olwaleero yalikola, kati olwaleero gw'oluganda kyonna ky'oyitamu oba bisoomoozo oba kiki, batugambye twesiga Omukama. Kyekino Yesu kyeyagala batume be bategeere, era kyeyagala nze nammwe tutegeere nti bwe tumunywererako ebintu bijja kuba byangu, bijja kutambula bukwa kuba malusu na ddookooli. Tetukkiriza mitima gyaffe kugiwaayo ewa sitaani nga twagala ekkubo eryangu. Ogezebwa weekuli kyeyavaagala n'abatume be bakitegeere nti bamugoberera baagala okutuuka ku buwanguzi, naye ye ekkubo lyalina lyamanyi lye ly'omusaalaba. Kati gwe wenna naawe akola by'okola ng'omanyi nti ogoberera Kristo naye toli mwetegefu kwetika musaalaba na kumugoberera. Owooluganda olwembekedde watonnya ogenda kuviiramu awo ng'ogusima ebbumba obanga nambirwa abawula emmamba. Twegendereze Yesu Kristo kyavaawa ekyokulabirako eky'omwana omuto amutadde makati gaabwe n'agamba buli ayagala okubeera omunene mu mmwe abe muvannyuma abe muweereza wammwe. Ekyo Yesu Kristo kyatugamba kiwulikika ng'ekizibu n'ekisoboka kuba ye kiyayitamu. Yekakanya nnyo ng'ebbaluwa gyawandikira Abafiripi bw'atugamba omutwe ogw'okubiri olunyolo omukaaga okutuwa kule kkumi n'olumu nti okuba ekyenkanyi ne Katonda teyakaŋŋantiramu yeemaliramu ddala n'akkiriza okufuuka omuntu. N'atakomako n'akkiriza afuuke omuddu, n'akkiriza okufa ate okufa ku musaalaba. Ne Katonda kyeyavaamu erinnya erinnya erikira amannya gonna nti ku linnya erya Yesu buli vivi linaavunnama buli lulimi lunaayatula nti Kristo ye Mukama Katonda paati n'afuna ekitiibwa. Ebigambo ebyo oba obiwulira biraga bwetowaze, biraga bukkakkamu. Kakali naffe abaagala okuweereza Omukama ebyo tulina okuyitamu. Ekifaananyi eky'omwana omuto agala kujja era bwetowaze na kulaga innocence yatulwanirire. Kale nno twesiimye, naye mu kwesiima okwo tukwate ekkubo ery'omusaalaba. Waoluganda nkusabira misaalaba gy'oyitamu Katonda akuwanirire, naye ng'obuwanirizi bwe buva mu kuba nti tumwesiga tumunywereddeko. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paati ne mwana nemwe mutuukirivu gubakkeko gusigale nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Katose mwogerere okuva eka mu kya parish. Mbagaliza omukisa gw'Omukama mu byonna gubabeerereko, gubagendereko nga tunyweza emisaalaba gyaffe, nga tugoberera Omukama. Mweraba.